Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Audhu billahi min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Twakomye ku layini eno nga nkyabagamba nti asoose nakwawulira naggattirako eyokusatu. Akwadde ba a nekibeera ba a, aha, then nakigatta wano nekibeera ba a ba a, nakwa netta nekibeera ba ata. Jjukira alif emu ku nnyukuta ze batayungako mu maaso gaayo. Ensonga waki wano waliwo space wakati wa alif neta, waliwo space nam. So singa ebadde lam, eno ta bandigigasse kuno, okitegedde? So kasita bagatta eba efuuse ki? Eba efuuse lam. So ensonga waki wano waliwo space, okategeddako? Tugenze, agambye nti baata baata taa taata taata, bitandise okukola ki? Okukyukamu. Nakuwa thaba thaba, thara thara, bara bara, tawa tawa. Nkudiramu, thaba thaba, thara thara, bara bara, tawa tawa. Aha, wansi nakwawulira akuze mabega nga wakuwa ekipya nga tayagala weerabire byemabega, okitegedde? Kati nakuwa wano akwadde ta ne ha. Jjukira bw'ayawula osoma oyawula, bw'agatta osoma ogatta. Ntegerekese okwawula ennyukuta nga tazigasse kyeŋŋamba. Kati nga wano akwadde ta ha, ntegereka akwadde, Akwadde ta ne ha, ntegereka onakuwa ja ne ka, tazigasse. Onakuwa ka ne ya, onakuwa ja ne sa, naye nze nsobola zigattira bwe nti Taha jaka kaya jasa, just okuza okusa obwongo. Barakallahu fikum, jazakum llahu khairan fi duniya wal akhir. Tusinkane mu paati egenda okuddako.